nti tweyongere okukola ebyekisa kyeyongere Mukama yeebazibwe kitegeeza mu kisa kya Mukama tulina kukola bulungi ekisa kibeere nga kyeyongera Mukama yeebazibwe era Mukama bw'aba atuwadde ekisa nga tuli balamu akuwadde ekisa olya onywa akuwadde ekisa okubeera omulamu ekisa ekyo olina kikuuma nga okola bulungi Mukama yeebazibwe kati Baluumi 6 agamba atya kale tunayogera tutya tunyiikire okukola ekibi ekisa kyeyongerenga ddala Mukama yeebazibwe obudde bagambye kitegeera tukole tutya tunyiikire okukola ekibi ekisa kyeyongerenga tunyiikire okukola ebyekisa kyeyongerenga kiraya tunonga katunanga nayo ng'otulaga ekisa obanga ekisa kya Mukama kineyongera gye tuli kubeera abalamu tulina okuba nga tuleka obubi Mukama yeebazibwe tunyiikire kukola bulungi obulungi obuleeta ekisa kya Mukama okweyongera Mukama yeebazibwe bw'abanga Mukama akuwadde ekisa oli mulamu akuwadde ekisa oli onywa akuwadde ekisa okuba oli kyoli akusuubira kukola bulungi ekisa kibeere nga kyeyongera Mukama yeebazibwe kati Bayibuli yatugambye tunyiikire okukola obubi ekisa kyeyongere kitegeeza bwe tunyiikira okukola obubi ekisa kikola kitya kibaawo kiggwaawo Mukama yeebazibwe kale Katonda nga akuwadde obulamu Katonda nga akulesewo nga bala bafudde ekisa ekyo ekyokuba nga okyali gwe mulamu Mukama yeebazibwe Mukama akusuubira kukola bulungi ekisa kya Mukama kisobole okuba nga kyeyongera bwe tunaakola obubi ekisa kigenda kukola ki kuvaawo Mukama yeebazibwe kati nkutira gye tuli ffenna Katonda bakyawadde ekisa tuli balamu bakyawadde ekisa Mukama yeebazibwe tuli ku kitanda naawe wali ku kitanda Mukama yeebazibwe ekisa ekikyakuumye ng'okyali mulamu singa otandikirawo okwenenya okola obulungi Mukama yeebazibwe oba kusonyiwa kola obulungi kale Mukama wakusuubira okola obulungi nga Katonda bakusuubira okukola obulungi bwe oli musa ekifaanana bwekyo n'okyasobola okukola obulungi Mukama yeebazibwe obulungi mu ngeri ki okyasobola okukola obulungi oluusi okuyitadde embeera eri bweri n'okyasobola okukola obulungi Mukama yeebazibwe obulungi nga ki omuntu bw'ayinza okukola abo n'asonyiwa ng'oli mu mbeera eyo n'ogamba nti akatono ke nnawa waka bagende bakagabire gundi embeera eyo ekisa ekyo ky'okoze ekyo kigenda kuleeta Katonda okwongera ekisa gy'oli Mukama yeebazibwe kati omusajja ono gwe tusomyeko awo mu Baluumi ssula ya 6 ye yalabanga abantu ate bongera kukola bubi Mukama yeebazibwe nga beyongera okukola buki obubi ng'ate basuubira nti banayongera okukola obubi nti ekisa kigenda kweyongera gamba munno ekyo tekiriyo Mukama yeebazibwe omuntu yenna ng'onayongera okulaba ekisa kya Katonda nga kineeyongera oba okukuuma ekisa kya Katonda nga kineeyongera okulokola mu bizibu Mukama yeebazibwe olina okulekayo okukola obubi katuli mu biseera bino nga tulina okukola obulungi ekisa kya Katonda kibeere nga kyeyongera buki bweyongezi Mukama yeebazibwe ekisa kya Katonda nga kyeyongere obeere mulamu n'enkya Mukama akukuume Mukama yeebazibwe obeere mulamu n'enkya osobola okuba nti osanyuka oyagala obeere mulamu n'efikya ebeere ennungi nyiikira kukola bulungi ekisa kikola kitya kyeyongere Mukama yeebazibwe bwe tunyiikira okukola obubi ekisa kikola kitya gamba muno tunyiikira okukola obubi ekisa kikola kitya bwe tunyiikira okukola obubi kivaawo Mukama yeebazibwe kati omusajja ono agambye ate tugendewo Baluumi 6 Baluumi essula y'omukaaga kale tunayogera tutya tunyiikire okukola ekibi ekisa kyeyongerenga kitalo abaafa ku kibi tunaabeera tutya abalamu mu kyo nate Mukama yeebazibwe naye nga sinagenda okusomala okulaba omukyalo naali mu Yokaana ssula nga ya 8 Yokaana ssula ya 8 omukyalo ono gwe bayita mu maaso ga Mukama ng'akoze atya nga mukwadde mu bwenzi amiina tugende mangu nnyo omusomo Oluganda tandika
eziti 8 balumi 8 tandika nolwa 9 kale amini Yokaana essula y'omunaana katandikire ku lwa 7 naye bwe baayogera okumubuuza naye tandika ku lwa 5 tandika ddala kale ku lwa 3 nesomako sipiidi naddoboozi ddene abawandiisi n'abafalisaayo ne baleeta omukazi gwe bakutte ng'ayenda ne bamussa wakati ne bamugamba nti omuyigiriza omukazi ono bamukutte ng'ayenda bamusisinkanizza naye mu mateeka ga Musa yatulagira okubakubanga amayinja abakola bwe batyo kale gwe oyogera otya ku ye baayogera bati nga bamukema babe n'ekigambo kye bamuloopa naye Yesu n'akutama n'awandiika n'engalo ze ku ttaka naye bwe baayongera okumubuuza ne yeegolola n'agamba nti mummwe atayonoonangako asooka amukuba ejjinja n'akutama nate n'awandiika n'engalo ze ku ttaka nabo bwe baawulira ne bafuluma ebweru musoole abakadde ne basooka okutuusa ku b'enkomerero Yesu n'asigalawo yekka n'omukazi eyali wakati. Tulaba omukyalo no bamuyonoona Mukama yeebazibwe era bamukwatira mu kikola ekyaki eky'obwenzi eky'okwona kw'obwenzi bamukwatira mu kikolwa Mukama yeebazibwe era baali baleese omukyalo no bamuleeta eri Yesu babe nga bamukola batya bamukuba amayinja kubanga amateeka ga Musa gaali galagira nti omuntu bwayendanga musenga maki mayinja Mukama yeebazibwe kati nga bamuleese nga kati Yesu tumukoye tutya amateeka tugamba mukuba amayinja era bali bagakutte Mukama yeebazibwe nerabe gamba munulabe ekisa kya Katonda ekisa kya Katonda kiyamba omukazi ono Yesu n'amukolera ebyekisa kwe kuwandiika wansi n'amugamba atakolanga ki atayonoonangako Mukama yeebazibwe abantu ono bali bagenda mussa mayinja Mukama yeebazibwe ne tulaba ekisa kya Katonda eri omukazi ono amiina Mukama bawandiika ebigambo wansi ebyawonya omukazi ono olw'ekisa Mukama yeebazibwe abadde agenda kuttibwa mayinja nga nabagenda omukuba amayinja balirwedde Mukama yeebazibwe neraba ebigambo ebyekisa Mukama bye yakola okuwonya obulamu bw'omukazi ono Mukama yeebazibwe kannaffe bw'atyo Mukama gamba muno bw'atukoledde ebyekisa Mukama yeebazibwe Mukama okubanga tuli bala mu kisa kyani kya Mukama ekitutaasiza eri ababi n'ataasa eri endwadde Mukama yeebazibwe naawe endwadde ge ziruma oba kati ng'olina embeera wooyita oli mulwadde ekisa kya Mukama kigenda kukuwonya Mukama yeebazibwe kubanga ye mukozi yakola ekiki yagaba ekisa Mukama yeebazibwe naawe omulamu kisa kya Mukama kigenda kwongera okukuuma ng'oli muki ng'oli mulamu Mukama yeebazibwe naye twagala otula obulamu bw'omukazi ono Mukama yeebazibwe Yesu n'awandiika ebigambo wansi ebigambo bino bigambo bya kisa ebiwonya omukazi ono mubagenda omukuba amaki amayinja Mukama yeebazibwe bimulokodde nga naffe Yesu bye yatulokola twali tugenda kufa mu ggeyo twali tuli bageyeena Mukama yeebazibwe twali baki twali bageyeena buli muntu yena abatakkiriza Kristo okubeera mulokozi we kitegeezebwa era ekigambo kya Mukama kitegeeza omuntu oyo bw'amala n'afa
agenda mu geyeena kubanga agaana okukkiriza okulokoka. Mukama yebazi teyakkiriza Kristo n'omulokola yanyooma yabijerega. Mukama yebazi nefe abakkiriza Kristo olw'ebigambo ng'omukazi ono Mukama yayogera byawandiika ne bimuwonya eri abali bagenda omussa amayinja. Tulina okutegeera ekisa ekyo. Mukama yebazi omukazi ono alina okutegeera ekiki ekisa. Genda mu maaso. Genda mu maaso twakomye ku lwakomeka. Kaddemu olw'omwenda. Nabo bwe baawulira ne bafuluma ebweru musolesoole. Abakadde be baasooka okutuusa ku b'enkomerero. Yesu n'asigala yekka n'omukazi we yali wakati. Owulidde ekigambo ekyo? Olaba ekisa kya Katonda. Abali bagenda omukuba amanja bakola batya? Baafuluma musolesoole. Mukama yebazi. Omukazi ono n'asigala ne Yesu wakati. Naffe okubeera abalamu Yesu yakola ki? Yatukuumye olw'ekisa. Mukama yebazi. Wakati mbere fanda bweti kisa kya Yesu kye kitukuumye. Ebyagala okulumba weebiri. Abali bagala okutta omukazi ono baali bwe bali. Abakulu n'abato. Nga bala tubeera mu nsi naye ng'ebyagala sitaani agala okumalawo ye waali. Mukama yebazi. Ebyagala okutugumbula ng'oli muvubuka byo weegiri. Gyagala gikutugumbule ng'oli muvubuka gikutugumbire mu kibi. Gikutugumbire mu muze. Mukama yebazi. Gikutugumbulire mu ki? Oba mu bwensi oba mu kunywa mwenge gyo gyagala gikutugumbule. Negamba muno Yesu olw'ekisa yakola ki? Yakununulayo. Mukama yebazi. Kati w'oyo oliwo naani? Ne Yesu emyoyo gino gigenze. Ekisa ekyo kye kikola kitya? Kye kikukuumye gw'okuba ne Yesu kisa kyani? Kya Mukama. Omukazi ono okuba nti abali bagenda omukuba amayinja baagenda. Ne bagenda buli omu ku omu. Omukazi ono n'aleka okutuuka okuyimusa amaaso ge nga talabamu. Nga Yesu amubuuza ate bagenda okukuba baliwa? Abakuvunaana baliwa? Mukama yebazi. Gamba munnaffe gy'ekisa kye tulimu. Mukama yebazi. Abamu Sitaani agenda tuzikiriza okuyita mize gye twakolanga. Yesu yatulokola okujjamu egyo emize gye twalimu. Twali tugenda kuzikiriramu egyo emize. Mukama yebazi. Amiina. Twali tugenda kuzikirira naye omusajja yatulokola n'atuseevinga. Amiina. Nze musumba ayogera Yesu yanzije ojja n'aseevinga. Kyali kisa. Emyaka gyange 17, 18, 16, 19 gyali myaka gyange gya kuzikiriramu. Nga Sitaani ayimusiza ebigenda okunzikiriza mu myaka egyo. Binzikirize mu buvubuka bwange nneme okutuuka n'emyaka 25. Emyoyo gyali gigenda okunzikiriza emyoyo gy'okutamirayo gyali ginyoonya. Emyoyo gy'obwenzi nga nagyo gikola gitya? Ginyoonya. Mami situula wansi ontakula. Saagaba otawula omwoyo gwange ampeereza. Nantutula wansi. Mukama yebaziwe. Kati Mukama yebaziwe. Tomanyiza omwoyo gwange. Temyonyo bampeereza nga kabe mwana. Mukama yebaziwe. Kati egyo gyali myoyo gyagikutte amayinja okunzikiriza. Nga ninga ng'omukazi ono ng'emyoyo gy'obwenzi ginyoonya ginzikirize gikutte amayinja. Emyoyo gy'obugwenyufu ginyoonya gikutte amayinja gyagala kunzikiriza. Mukama yebaziwe. Emyoyo gy'enjaga nagyo nga ginyoonya gyagala ginzikirize n'enjaga. Giraba ekiri mu nze. Mukama yebaziwe. Giraba obulamu bwange obw'enkya nti ngenda kusumba ekkanisa. Gindaba nti enkya ngenda kuweereza Katonda. Ne gigezaako ginzikirize mu myaka 17. Ne ginjigiriza obwenzi mu myaka egy'obuto. Ne ginjigiriza okutandika okunywa omwenge mu myaka egy'obuto. Amakulu gaagyo gisobola okunzikiriza nga sinaweza myaka 25. Mukama yebaziwe. Mukama yebaziwe. Naye gamba muno ekisa kya Yesu. Gamba muno ekisa. Kati ndi mulamu lwa kisa kyani? Kya Yesu.
era lero singa Yesu ambuuza kati mbuuza obutamivu buli luddawa ngamba munaye nange simanyi gye bwalaga. Mukama yebaziwe. Amiina. Bannange emize giri wakolanga giri luddawa nange nsoge munaye nange Yesu simanyi gye gyalaga naye amazima gyakola gite gyagenda naye nga gyagize kuzikiriza buki kuzikiriza bulamu bwange negamba muno ekisa. Mukama yebaziwe. Mukama yebaziwe. Kati ekisa kino nga nakikuuma nekyambeera omulamu gamba muno nina okunyiikira kukola bulungi so si bubi. Tukiddemu ffenna nsobole okukuuma ekisa kya Katonda kyeyongere. Mukama yebaziwe. Kati omukazi ono Yesu amaze omubuuza abadde bagenda omukuba amayinja tabalaba tamanyi nabo gye balaze bigambo kye bya Yesu ebyaddirira. Yokaana 8:10. Yesu ne yeegolola n'amugamba nti omukyala bazzeewa tewali asaze okukusinga. Naye n'agamba nti mpaawo omuntu mukama wange. Yesu n'agamba nti nange sisala kukusinga. Genda okusooka leero toyonoonanga lwakubiri. Owulidde ekigambo ekyo kuba engalo za Yesu bw'okiwulidde. Ekisa kyamuwonya n'atafa mayinja. Mukama yebaziwe. Ekisa kyawonya omukazi ono n'atafa mayinja. Yesu n'amugamba nange sigenda kukusalira musango. Genda naye toddayo kukola ki? Toyonoonanga gwakubiri. Kitegeeza omuntu ogwakubiri ozogane Mukama yajja kuddamu era amponya olw'ekisa. Njagenda nzira mu bibi bye nakola ngera Yesu ajja kuddamu akuume. Mukama yebaziwe. Baaba ekisa kya Mukama kyakuyamba okuva mu bwenzi toddayo mu bwenzi. Bw'ebesa kya Mukama wali mubbi nekikutaasa okuva muze gw'obubbi toddayo kubba. Kuno bono gwakubiri ekisa kya Mukama nekigenda kuba okukuyamba gwakubiri. Bajja kuba ku mutwe. Mukama yebaziwe. Bw'ebesa kya Mukama kikuyambye tukaŋŋambe kikuyambye okubeera omulamu. Mukama yebaziwe. Yongera okukola obulungi ekisa kya Mukama kikuyamba oyongere okubeera mulamu. Kati Mukama abuulira omukazi ono ng'amubuulira ebigambo amubuulira ku kisa. Singa yeyongera okukola oby ekisa kijja kukola ki? Kuvaawo. Kale ekyo nange njogera gy'oli bw'oyongera okukola oby ekisa kigenda kukola kutya? Kuvaawo. Oli mulamu lwa kisa. Oyagala obeera omulamu n'enkya keeping it. Toddayo kukola bubi ekisa kya Mukama kisobola okweyongera. Mukama yebaziwe. Bw'oba oyagala enkya oboneebone gwe ddayo mu bibi wakolanga. Mukama yebaziwe. Mukama yabuulira omukyalo ono n'amugamba olabye nkuwonyeza ade bagenda okukuba amayinja. Nkuwonyeza emisimu egyagigenda okuttanga oli muto. Mukama yebaziwe. Naye toddayo okwonoona ogwokubiri. Ffenna abaliwo naye Yesu atugamba tetuddayo okwonoona gwakubimeka. Leero tuli mu kwenenya Mukama tusuubira okwenenya olw'ekisa kisobole okukomawo tubeere abalamu. Naye atugamba temuddayo okwonoona gwakubiri. Gwe yalokola towooza nti n'enkya kyaguddamu ayimusa abagenda okuddamu okubuulira enjiri. Walokoka Mukama yawa abakubuulira enjiri. Tolowooza nti ate n'enkya agenda kuyimusa banaddeyo bakubuulira enjiri. Kuuma ekisa kya Katonda ekyokuba ndi ekyakulokola oleme kweyonoonesa. Mukama yebaziwe. Tujja kuddamu era n'enkya bajja kuddamu bambuulira enjiri era nziremu njatule. Enju oyinza obutaddamu kufuna agenda kukubuulira njiri n'ofiira mu kibi. Mukama yebaziwe. Gamba munno ekisa. Ekisa kya Katonda. Katudde bali mu Baluumi. Gamba munno otandise okutegeera ekisa. Gamba munno otandise okutegeera ekisa. Kuuma ekisa kya Katonda. Baba yakulokola kuuma ekisa kya Katonda eky'obulokozi. Toyonoona. Bw'onoonoona ogenda kufa n'amayinja. Bw'onoonoona ogenda kuzikira ogende mu geyeena. Mukama yebaziwe. Ekisa kya Mukama kyatuyamba kyatulokola abantu abasinga obuyita banna bakulokoka. Ne gwe Katonda gw'alaze ekisa
kuuma ekiki ekisa kya Katonda. Tuddemu wali mu Baluumi. Kale tunaayogera tutya? Tunyigire okukola ekibi ekisa kyeyongerenga. Kitalo. Mukama yeebase. Baluumi essula ya 6 kunya olusooka. Adamu Pawulo kati yagamba bano abantu bano abaalokoka abatandise okuba nga ate batandise okwonoonera mu kisa kyani kya Mukama. Addamu okubuulira abantu bano nti ab'emikwano Katonda yatukwatirwa kisa okuba nga twaloka okuva mu mwenge, okuba nga twaloka ne tutegeera Kristo kyali kisa kyani, naye tetunamulowooza nti tuddeyo tukole obubi era ajja tuddamu atulaga ekisa. Mukama yeebazibwe. Ekyo njaga kiyingire mu bulamu bwaffe ng'abaana ba Katonda. Tuzzeeyo kukola obubi tulowooza nti Mukama ajja tuddamu atukwatirwa ekiki ekisa. Tutandise okuva ku Katonda, tutandise okudda mu makubo gaffe amabi. Abali baleka okunywa omwenge tutandise okuddayo okunywa omwenge. Gamba munno kitalo. Mukama yeebazibwe. Abategeera amazima tutandise okuddayo okubeera kutambula nga abatategeera maki mazima. Gamba munno kiki kitalo. Mukama yeebazibwe. Kubanga bwe tuddayo okukola ebyo tugenda mu Geyeena. Ekyo njaga buli omu okitegeere bulungi. Bwe tuddamu okukola ebintu bye twakolanga future yaffe egenda obulamu bwaffe omaaso bugenda kukola butya? Gamba muno bugenda kuzikirira. Mukama yeebazibwe. Buli woba musajja Katonda future egenda kuzikirira. Ogenda kumaliriza bubi. Naye Mukama bataddewo ekisa omalirize buki bulungi. Ataddewo ekisa ne bw'oba ovudde mu bulamu buno ogende mu ggulu gy'ali. Mukama yeebazibwe. Kati kyavudde agamba olwokubiri kitalo. Abaafa eri ekibi tunaabeera tutya abalamu mu kyo nate. Ayogera eri abantu fe abamala okutegeera Kristo ate nga tutandise okuba tuzzeeyo mu bikolwa bye twakolanga. Gamba muno tuddeyo okukola obubi ekisa kikola kitya? Kivaamu. Ekisa kya Mukama nga kineeyongera tulina okunyiikira okukola obuki obulungi. Kati mbuliza munno gwe oyagala ekisa kyeyongere oba kiveewo. Oyagala ekisa ekyokubeera obulungi kyeyongere oba kiveewo. Bw'oba oyagala kyeyongere gamba muno kola bulungi. Bw'oba oyagala kiveewo gamba muno kola by'oyagala. Mukama yeebazibwe. Katuddukeko mangu nnyo abantu bano waliwo Katonda bye yakwatirwa ekisa tubaga tubatuleko mangu nnyo maliriza endowooza naabo. Genda mu kitabo kye bayita Matayo oba lugenda mu Luka kale. Naye katugende kale mu Matayo 22. Matayo 22. Matayo 22. Kantu konange speed musaasire. Matayo 22. Matayo 22 onywa olusooka. Yesu n'addamu n'ayogera nabo nate mu ngero ng'agamba nti obwakabaka obw'omu ggulu bufaananyizibwa ng'omuntu eyali kabaka eyafumbira omwana we embaga ey'obugole. Ddamu olunya olwokubiri olwo. Obwakabaka obw'omu ggulu bufaananyizibwa ng'omuntu eyali kabaka eyafumbira omwana we embaga ey'obugole n'atuma abaddu be okuyita abaayitibwa embaga ey'obugole ne batayagala kujja. N'atuma nate abaddu abalala n'agamba nti mubuulire abantu abaayitibwa nti laba nfumbye embaga yange, ente zange eza ssava zittiddwa ne byonna byenteeseteese, mujje ku mbaga ey'obugole. Naye abo ne batassaayo mwoyo ne bagenda, omulala mu kyalo kye, omulala mu buguzi bwe. Abaasigalawo
ne bakwata abaddu be ne babagira ekyejo ne babatta. Watirira abantu bano Katonda abalaga ekisa. Yabalaga ekisa n'abayita. Mukama yebaziwe. Abantu bano balaba ekisa okuba nti baali bayitiddwa okubeera ku mbaga ey'obugole. Mukama yebaziwe. Ebyo yali mbaga y'amaanyi, si bonna bonna nti baabayita. Naye bano baali baweddwa ekiki? Ekisa oba omukisa okubeera nti bambi baayitibwa babeere ku mbaga bambi y'omuki? Y'obugole obw'omwana we. Mukama yebaziwe. Yebaziwe Mukama. Abantu bano Bayibuli egamba ogwasooka baabayita ogwasooka nti bannaye n'embaga esembedde ekoze etya? Esembedde mutandika okweteekateeka. Gamba abantu bano ne batakola ki? Ne bateeteekateeka ne batassaayo mwoyo. Mukama yebaziwe. Nannyini ono naddemu n'abatumiza ababaka ab'omundi ogw'okumeka. Tumalire tukoma. Mukama yebaziwe. Katonda tumwebaza tuwadde ekisa okuba nti tusobodde okubaako bye tugabanako wamu naawe. Tukkiriza Katonda nga bali omulamu kyojja kutwala eddaala okwongera okusoma Bayibuli eno otegeere engeri gye tuzanyidde mu kisa kya Katonda. Mukama yebaziwe. Ekituweereddwa. Mukama yebaziwe. Amiina. Bw'onootegeera ekyo kisobole okuba nga tuwenenya ng'obudde bukyali. Mukama atusaasire tuleme kufaanako nga bano abantu abaafiirwa omukisa ogw'okubeera ku mbaga ey'obugole. Mukama yebaziwe. Nkusibula nga nkusabira nti no okukuuma ekisa kya Katonda yongere okukola obulungi ekisa kya Mukama kikole kitya? Kyeyongere mu Kristo omwana Katonda omulamu. Amiina. Ekisa kyeyongere. Oli mulokole Mukama nsaba onyweze ekisa ky'obulokozi. Gwatanaba kulokoka kweza ekiseera kino okukkiriza Kristo okuba omulokozi wo, kubanga okulokoka kisa kyani? Kya Mukama. Osobola okuddamu ebigambo bino nti ayi Yesu olunaku lwaleero nsazeewo obeere omulokozi wange era Mukama w'obulamu bwange. Njatona akamwa kange ndi ndokose. Sangula amannya gange mu kitabo ekyokufa ogawandiike mu kitabo eky'obulamu. Gwe Sitaani nkwegaana kuva olwaleero era Yesu nkusembeza obeere omulokozi wange era Mukama w'obulamu bwange. Gwakoze ebigambo ebyo oba oyingidde mu kisa kya Katonda ekyokuba tuli mwana wa Katonda. Nsaba okikuume mu linnya lya Yesu. Amannya mu kusumba Sseggwe Patrick Rivers on Gospel Sunday. Mukama akuwa omukisa. Bye bye.